Kaba bakola ebintu ebimu. Omuntu ajja atya n'amasowaani ga meramayini n'agabawa n'agamba nti mulirengako nga mufiiriddwa, kwegamba mwe muli bakufa. Kakati omubaka wa palamenti bw'agaba essowaani ate n'abakyala ku kyalo agaba eki? Mugyewo nammwe ebyo mubimalanga bakansala. Nempulira n'okuwulira ng'abantu bagamba mutwagala ono akoze nnyo kubanga agabye amasowaani mu buli ggombolola. Tuli banafu nnyo tutuuse naawo nti batugulira amasowaani agamera mayini, essowaani 12 omutwalo gumu, temumanyi kubala. Zaleese ng'ebula emyezi 3 okulonda kubeewo, ne Kyagulanyi bamulimba ebyo. N'olwekyo bassebo ne bannyabo ffe tuli ku bya ddala, tetuli ku eyo tokenism nti abakulembeze babawenga omulembe ogw'ekitiibwa gwe mutaalabako. Kyagulanyi gwakomyawo omulonzi yawo omukulembeze. Ffe twatambulanga ne tukwata amagi gaffe ne tutonera baminisita nga bazze. Guno omulembe ogw'abaminisita okubba ne bajja batonera abalonzi gwe gutulabiza ennaku. Kyemuva mulaba ng'abantu tebalina kitiibwa. Omusajja tolina kitiibwa mu maka go, omuzadde tolina buyinza ku baana bo, omusomesa talina buyinza ku baana b'asomesa, omusawo talina buyinza ku balwadde. Buli muntu yenna alina galaale, ensi yafuuka y'amabanja ne kaddata k'otadde ku ssimu nako weewoze kaki. Kyagulanyi alangiridde nti ennaku z'omwezi nga 15 kasita mwewe emirembe nga 16 tuli bakutuula ne zibbanka tuddemu twogere ku mabanja ge bataddemu bannayuganda agabafudde abaddu. Omuntu n'atuuka okuwola n'atwala n'endagamuntu. Mwe mulowooza abo ababawola ne batwala endagamuntu zammwe ssente baziggyawo okuggyako zino ze babba mu gavumenti? Ssente zennyini bazibbye ku ffe. Abamu ku batubanja bagenda kudduka, mugendaga nti ababbulaaka baliwa nga abadduse. Ffe abaddukanya omukutu guno tusazeewo tukutuuseeko laala ez'omubaka w'ekibuga ky'e Mukono nga yeesimbye ku tiketi ya Nuupu 2 ziyakuba mu kibuga ky'e Mukono wakati, era nga zino gera ziraba nga ali mu byambalo bya njawulo. Kye kitegeeza tukoledde laali nga tuzigasse eziri 2, nga laala esooka tukoledde ebigambo Nambooze bye yayogera ng'agamba bannayuganda baagala nnyo okukola wabula olw'embeera y'ebyenfuna ye baleeteddwa okulaba nga baavu. N'agamba mu biseera eby'edda abantu beeyagalanga nga n'akagaati mwana akawe kabeerangawo nga bakagulira mwana, naye ennaku zino n'abasajja abakulu abantu abakuze mu myaka nabo bakalwanira ke kalina okubabeezawo mu bulamu bwabwe obwa bulijjo. Nabagala ke kano akaseera okulaba nga balonda Robert Kyagulanyi Ssentamu okulaba nga bigwako obwavu obutandise obaffefenka. Bannayuganda mwagala nnyo okukola. Ffe tutambula mu nsi endala ssaawa 10 ng'amaduuka gonna bagakoze eki? Bagaggadde. Naye wano osanga omuntu mu dduuka ssaawa 11 ku makya n'oyitawo ssaawa 7 ekiro ng'akyagguddewo ng'ayirira. Abantu tebakyakola, bawatanya buki? Buwatanya. Okuwatanya kwe kwata pikipiki gye walivuze okugenda eka n'otandika okutwalako banno banaku banno ne bakuwaayo ku ssente. Omusajja yaliguze kiro z'eŋŋaano 2. Ffe twali banaku awo mu Kitete, twali banaku ebitali byakulimba, twali bavuba ddala, naye nga jjajja atutuma ne tuyimirira awo ne tuyimiriza emmotoka ya Dayale Corporation, ng'emmotoka eyimirira nga nze Nambooze gwe batumye negiyimiriza ne banguza amata n'omugaati tiputopu, ng'omugaati tiputopu gwe gw'abanaku kakati gwe gw'abagagga. Waliwo n'obugaati obutono nga babuyita mwana akaaba, kubanga omwana bwe yakaabanga nga bakamugulira. Osanga essajja eddene likaliko likalya akagaati kafuuka musajja akaaba. Bassebo ne bannyabo, tetwali baavu, twali bagagga ffe, twali bagagga. Okumanya twali bagagga, jjajja wange Edith Agnes Nnaalongo Nabatanzi yanyiigira Obote. Emmwanyi zonna ze twanoganga awaka ku mulembe gw'Obote yagamba tetulitunda mmwanyi zikuza Obote. Obote yatta Kabaka. Era ng'emmwanyi bwe tuzinoga bwe tuzipakira mu nsawo ne tuzitikka mu nnyumba n'ennyumba yaffe n'egwako oluuyi. Ng'era awaka we wabaawo omwana omulwadde nga bagamba mutundeeyo endebe y'emmwanyi emu mutwale omwana mu ddwaliro, naye tetuguza Obote ki? Ezisinga Jjajja yazijjayo n'azitunda nga lula awambye. Naye mwami Museveni yamanya nti omugagga tafugika. Omuganda teyatundanga ttaka, nga ne bw'aba agenda kuguza ettaka nga yeebuzaabuza n'awandiika mu ndagaano nti nze nsensebuse mpadde muwala wange Nambooze ku ttaka lyange era naye ampadde ekkansu. Ng'omuganda tatunda ki? Naye abantu batunze ettaka ne batunda ne bajjajjaabwe abaafa. Si lwa mutima mubi, naye ensi yetutuusizaawo. Ennaku etulumye bassebo. Omuntu kati abipinga nazaalawe ti maama bw'olaba nkubipinga nkubiraako. Bassebo ne banyabo, tulina okwegobako oyo nnabe. Museveni tayagala muntu alina ssente. Buli kkubo eryali lireeta ssente yalitubulamu, buli kkubo eryali lireeta ssente yalimalawo, buli kantu akaleetanga ssente yakatuulamu. Twatuulanga wano ffe, nze ne mwannyinaze Mutumba, nga tubala emmotoka. Ono ne yeesooka ezeeno, n'ono ne yeesooka ezeeno. Ng'eziva e Busoga ziba zijjudde emicungwa, ng'eziva e Bugerere ziba zijjudde amatooke n'ennaanansi. Nga tubala ki? Mmotoka. Bwe baatuuka ne balimba buli mukazi eyatwalanga omwana mu ddwaliro ti omwana bw'onoomuwa emicungwa ajja kulwala, omwana bw'onoomuwa emicungwa ajja kulwala, kubanga e Kasese ewaabwe baali bazuddeyo obutunda. Bwe baamala okusaanyaawo obutunda, kaakati ate abakazi abatwala abaana mu ddwaliro babagamba ti bassebo abaana mbawe emicungwa, obutunda bubi. Lyettima ly'abasajja. Abasajja bazibu. Mbadde nzija mu kkubo nensomesa abaana, nembulira abaana be mbadde nabo mu mmotoka kyoba omuntu w'e Masaka akozese ki omulundi guno. Ensenene nazo zagenze mu protest vote. Abeewola nsenene looni bakoze batya? Abeewola nsenene looni bagenze kukola ki? Omwana kwe kumbuuza nti eriyo n'ensenene looni. Ddala Centenary Bank egaba nsenene looni, bwekuwa ssente nekuwola n'ogula amabaati ne pipa n'ossaako n'amasannyalaze, mbu n'okwata ensenene n'obasasula looni. Kati tezaagudde, bagenda twala bibanja byabaki. Mbabuulira ennaku erumya Abaganda, kyokka ennaku erumya Abasoga. Babalimisa ebikajjo, naye ttani y'ebikajjo egula 9,000, kyokka nga za bbanja. Omuntu n'olima ebikajjo naye nga tosobola kugula sukaali. Bannange ennaku erumya Abanyankole. Abanyankole yeetaaga okutunda lita z'amata 10 okugula akacupa ka mineral water, kubanga amata ewaabwe bagabatunza lwa mpaka siringi mmeka? 2. Abanyankole mulabye, guno omulembe gubasaza amagenda n'amadda, kubanga abasajja batubba ate babbira mu linnya lyammwe. Lino ly'essaawa mubeegaane. Bannange ennaku erumya Abakyoli. Abakyoli ennaku ebalumye n'abalango. Baalimanga ppamba ne babateekako etteeka lya ppamba ne litta ebbeeyi yaki. Bannange ennaku erumya Abateeso. Abateeso babanga bagagga. Abateeso ng'akaana bwe bakazaala buli ajja okukalaba ng'akawa ennyana yaki, buli ajja okukalaba akawa ennyana yaki, buli ajja okukalaba akawa ennyana yaki. Kati akaana kagenda okukulamu nga kalina ekiralo kyaki. Buli mwaka katunda ente emu ne kagenda e Makerere ne kasoma nga kabbeeyi. Ye ate ng'e Makerere waliyo okuwa fiizi. Omwana bwe yatuukanga mu siniya 5 nga bamuwaayo n'alaawense ku ssomero. Era Museveni naye teyalisomye, singa taata we ye yali alina okweggyamu ssente mu nsawo amuweerere, kubanga ekyaliwo ku mulembe ogw'edda abaana abaayitanga obulungi ennyo ku yunivasite nga bagenda Makerere, abaddiriranga nga bagenda Nairobi mu Kenyatta University, abaasembanga nga basomi ba mpolampola nga Museveni nga bagenda mu Dar es Salaam ki University. Singa Museveni bakitaffe tebamuweerera ku ssente za muwa musolo, ye yalisomye. Ekya Pulezidenti and people power. People power. kikonde, wanika kikonde, ekyanamboze, ekyanamboze. Wanika kikonde, wanika kikonde, ekya people power, ekya people power. Nange people power, power. Wanika kikonde, wanika kikonde, ekya people power, ekya people power. Nange people power. Hey, shona, eh, eh, eh. Rally ey'okubiri gye tukuleetedde yagikuba wali ku biroole okulwana eddwaliro lya Church of Uganda, era nga ono yayogera ebigambo bingi, ng'ebimu ku ebigambo bye yayogera yasomesa abantu engeri gye balina okwekuumamu nga bagenze okulonda, n'agamba baleme kuwuliza ebigambo by'abakama akulira akakiiko k'ebyokulonda, n'agamba muno omuntu yenna asobola okubeera ku polling station w'alondera okulaba ng'akuma akalulu ke, n'abasomesa engeri gye bagenda okulaba nga basigalawo awo we balondera okulaba nga tebabagobaawo nga bamaze okulonda, n'abagamba ke kano akaseera okulaba nga bakomawo mu bungi balabe nga beetaba mu kulonda kuno nga beeyiika bangi nnyo. Bategeeza singa bayiika bangi nnyo mu bifo bye balonderamu, abantu abalondesa mu bifo ebyo tebagenda kusaba bamalawo mu budde, so bagenda tuuka okubala akalulu ng'abantu bonna bakyaliwo mu kifo ekyo. Twamugamba nga Bakaluba yambala ovulo n'agaana okwambala ovulo, alabye obudde buzibye yatungisizza omuwalume gw'ovulo asibirako okukola, naye Bakaluba atetenkanyizza akalulu bambi. Abaana olaba osibira kola ku ovulo. Kaneeyogereremu ebyokusaaga. Omusajja ali Kampala agenda agamba mbu Sala izitolo, Sala izitolo. Konze nti bakireke ezihandisamu, bakireke ezihandisamu. Basaba ne banyabo akawungezi ka leero nzize okubabuulira nti nga bannayuganda tulina emirimu ebiri egy'okukola. Omulimu ogusooka kwe kujja Museveni entebe mu ntebe tutuuzeeyo Kyagulanyi Ssentamu mitembo. Basaba ne banyabo tetwagala mugwemu maanyi, omulimu ogwo tugusobola. Omulimu ogwo tugukola ki? Tugusobola. Pulezidenti Idi Amin abakubi b'ebikonde bamutuukirira, abagamba lwaki temuleeta ku gold medal, n'abagamba ne bamugamba mukama wange abazungu basaliriza, buli we tukuba ebikonde batuwa points ntono. Kyeyava abagamba nti nedda, bw'omanya nti lifu si wuwo tokuba bikonde bya pointi, okuba knockout olinaagwa ku ttaka n'olyoka olaba ate lifu bwakola ki, bwasaliriza. Tugenda ne tuwangula akalulu wano e Mukono nga mu register mulimu abantu 10,000 naye ne mulonda abantu 4,000, nekitegeeza nti na buli obusigaddeyo bwalibadde bwaki bwaffe. Katwagala tuteekewo enkola buli muntu yenna ali mu register ku luno alonde. Twagala mubale amaka 10 10, mayumba ki 10, 1 2 3 10. Bamulonda amaka 10, mulondeko asinga obukadde ku mmwe yagenda okusigala n'abaana. Oyo akeera n'agenda n'alonda n'akomawo awaka n'alabirira abaana mu mayumba gano eki 10. Bano abali mayumba 9 ne mugenda ne mulonda ate ne musiibayo. Twagala ng'omuntu ogenda ne chapati yo n'amazzi. Abasajja be twagala okuggyako bamala mu nsiko emyaka 5, ffe tukusaba kubeera ku polling station olunaku lutya. Basabo ne banyabo mu nnaku zino mu mayumba 10 buli omu akubire munne kasimu gy'oli, akalulu okategese, omwana wo, mukyala wo, buli gw'osuza mu nnyumba. Olaba twatuuse n'ogamba mwe abawala, abasajja temuwulira. Bannange mwe abawala mu nnaku zino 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 omusajja atawagira Kyagulanyi apaana kombya. Apaana kombya. Apaana kombya. Omukadde omunafu akwasiza kuki? Apaana kombya. Kagambe munno omukyala, gamba munno akuliraanye nti apaana kombya. N'olwekyo basebo ne banyabo buli omu akyekinge ku munne. Etteeka ligamba, lino etteeka lye mbasomera ly'etteeka namba 11 akawaayiro akookuna mu mateeka agafuga okulonda kwa pulezidenti. Ligamba bwe riti nti omuntu yenna bw'anaamalanga okukuba akalulu akkirizibwa okusigala ku polling station ng'atudde oba ng'ayimiridde mu bbanga eritaka wansi wa mita 2 okuva wali box omukubirwa akalulu. Mukitegedde? Etteeka namba 14 akawaayiro akookuna ligamba nti bw'okuba akalulu okkirizibwa okusigala w'okubidde akalulu mu bbanga lya mita 2 okuva awali box. Katugambe nti awali mwami Masanso awo we wali box, opima mita 2 okuva awali Masanso, mu mita 2 okkirizibwa okuyimirirawo, mu mita 2 okkirizibwa okuyimirirawo, mu mita 2 okkirizibwa okuyimirirawo, mu mita 2 okkirizibwa okukola ki? Okuyimirirawo. Eryo tteeka. N'olwekyo ono omwami Byabakama eyabagambye mbu bajja bakwatanga ensenene olw'okubeera ku polling station, musajja oyo Byabakama bw'aba teyeewugulaza yabba ebibuuzo, kitegeeza tamanyi maki. Etteeka libakkiriza osigala mu mita 20, era bw'obeera mu mita 2 oba tolina musango. Ate muwulire na kino, etteeka likukkiriza okubeera ku polling station ebbanga lyonna ly'omala nga tonnalonda. N'olwekyo twagala kubasaba mmwe aba NUP ab'enkyukakyuka, buli omu ku mmwe atuuke ku polling station ku ssaawa 1 ey'okumakya. Kati katugambe nti abalondera wano ku mateneti muli abantu 8. Singa abantu 6 batuuka mu layini ku ssaawa 1 ey'okumakya, alondesa n'atandika okukola ki? Okulondesa. Ku ssaawa 4 aba yakalondesaako nga 8. Ku ssaawa 5 aba yakalondesaako nga 105. Zinawerere 10 ng'abantu 8 mukyali mu layini. Mukitegedde nti buli bbanga ly'omala mu layini nga tonnalonda tewali asobola kugoba ku polling station. Naye gwe manya nti buli lw'obeera mu layini era oba okuuma akalulu, si kyekyo? Ate baba tebasobola kukugobawo. Ffe baatawaana nabo twasoma sayansi w'ebintu bino, tujja kumuzinya amaguje abule newaddira. Gwalina buyinza ki obukujja mu layini? Ate bw'obeera mu layini ssebo n'ennyabo, katugambe tusimbye wano layini, katugambe nti nze Nambooze nasoose nakulonda mu Kitete ne mmala ne njija nsimba ku layini ya wano, mmala kutuuka mu maaso ga mulondesa n'alyoka ategeera nti nno erinnya lyange teririiwo, si kyo? Naye ate eryo ebbanga lye mmaze mu layini mba sikuuma kalulu. Ekyo mukitegeera? Nja babuulirayo n'ekirala. Ekirala ndikibabuulira oluki? Tebajja kutujja ku polling station. Ekisooka etteeka litukkiriza okubeera mu fuuti mu meters 20. Ekyokubiri, etteeka litukkiriza okuyimirira mu layini y'abo abagenda okukola ki? Okulonda. Ate mmala kutuuka wali mulondesa okumanya oba mweyo lisiti mwendi oba siriimu, oba nalonze dda oba sinnalonda. Kutaba Muganda si kikulu. Wano tulinawo Twine, tebamuwadde kaadi ne Amaniyo, naye muzaana wa Kabaka. Naye bw'oba gwe Amaniyo gamba nze ani, bw'oba gwe Sewungu gamba nze ani. Naye ekizibu kwe kugamba nti nze Nabukeera ate nga walayira affidavit, ate n'oyagala ogambe nti ffe Abaganda ba wano. So nze mbadde ngamba ebyo tubiveemu, tugende mu kalulu erimwe bakama baffe mulondeko. Kubanga lwaki mulina okulonda? Ekisoose mbabuulidde ensonga y'ekibiina, nti ekibiina kyetaaga okuba ne bammemba ba paalamenti abangi lwa nsonga 2. Pulezidenti waffe bwe banaaba bamulangiridde ku buwanguzi, ng'ate bateekeddwa omulangirira bwe baba bagenda kusala mazima, yeetaagayo abasajja n'abakazi eŋŋwaŋŋuli abanamukwatirako gavumenti. Mwe abantu ba NUP mbasaasira ate oluusi ne mbesiimisa. Nze nina emyaka 55 Nze omanyi sikweka myaka, njikubawo bwe nti gwe naaligirimbye mwami Bakireke nasoma naye, kaakati ne gwe njagala okulimba oba ŋŋambe nti ndi wa 53 ntoleko egya COVID, naye ate era enjawulo ntono, si ntono. Nze sobola kulimba myaka kuba nina accountability ku buli mwaka gwe mmaze mu nsi. Ekyokubiri, nsula wano Mukono we nazaalirwa, abantu bonna bakola ki? Bammanyi. Ku myaka 55 gye nnina, mu NUP nze omu ku bakadde baayo, naye ate mu NRM Muhoozi ku myaka 52 ye muvubuka. Abantu abenkananga nze mu NUP tetuwera wadde 10. Mu palamenti waliwo kye bayita institutional memory. Nalabanga omugenzi Cecilia Ogwal nga tannafa, bwe yasitukanga okwogera nga ne bw'oba toyagala muwa kwogera ng'olina omuwa, kubanga yasitukanga n'agamba nti bwe twali wano mu gw'ekinaana twagamba tutya, nga mu palamenti buli omu amagamaga nti oba twagamba tutya bannange. So abaana ba NUP abajja abato beetaagako abantu abakulu ab'okubalera. Olaba ne bw'oba ogenda kwanjula oteekamu omukulu waakiri bali bakubuuza nti ozeeyo n'obukadde obubiri obundage, oli gundi bakimubuuza nti oleseeyo obukadde obubiri, ne yeegwa mu nsawo n'atandika okubala ssente. Naye kye baali bamubuuza nti ozze okwanjula ozeeyo ne ku muntu omukulu. Ttiimu ya NUP mu palamenti esaanako bafanda abaduumira, tetuli bangi, waliyo nze bw'otuuka ku Muwanga Kivumbi nga tuweddeyo. So Kyagulanyi yakoze bw'ati e Mukono ng'era omuntu ategeka ttiimu ye empanguzi nti bannange ku bakulu tulekewo Nambooze, ku bakulu abaddirira tuteekewo Mulima Maki, nti Nambooze waatali Mulima Mayuni yakola ki? Mu bavubuka nti abavubuka tubagambye nti NUP yabaki, katuleete Maseruka omwana omuto eyakava e Makerere tumuwe ekifo kino. Ssenyonga Muyanja tukuwongezaayo genda ku district, kubanga Muyanja yali ayagala bwe MP, ne bamugamba Muyanja tukwegayiridde genda ku bwa chairman bwa 5 tuleeteyo omuvubuka naye tumuwe ekifo, abavubuka baleme kugamba nti tubaagalako okutuwagira buki. Awo abavubuka ne babawa ani Maseruka, ne bagamba bannange twagala abantu bangi bave mu NRM batukole ki? Batwegatteko. Kyenva mulaba nti omulundi guli Bakaluba bamuwa ki? Tiketi. Ne bagamba amani ono avudde mu NRM naye ate mukazi alaze obuki obumalirivu. Olaba Museveni bw'atwala abafa bawabwa minisita, naffe bwe tutwala owuwo omunene ne tumuwa obwaki obw'MP, oyo n'akiikirira abantu abali mu NRM abakyesibiddeeyo nga balowooza nti bwe banajja tetujja kubakola ki? Kubaaniriza. Awo ne tuvaawo, abo si bana, ne bagamba nti naye tuteekwa n'okulaga ku maanyi g'abaki g'abantu, ng'abantu ennakifuma bakutte wansi ne waggulu, bagamba nti oba kiba kibe ffe twagala ani? Sulayimaani. Ekibiina ne kigamba olw'amaanyi g'abantu agasukkiridde ate n'olw'abasiraamu okwongera okubalaga nti nno mu kibiina kya NUP bantu abaagalwa, Sulayimaani Kiwanuka jangu wano, be ba MP 5. Era enkya ngenda kusiiba Nakifuma, kubanga ate nze bannonda nze nkulembera bannange eno yonna yonna mu Mukono gye bayita Greater ki? Mukono.